Kale mu nsonga eyo still nga tukyamenya ebigenda amaaso mu ggwanga omwana mulenzi pressure oba pressure 24/7 bamutadde tebamutadde bamuwadde court bail bakkiriza okweyimirirwa. Don't be technical. Audience yonji manjeri bebo mu lulimi olutuufu abantu bwe balowooza nti bwe bakuwa bail baba bakutadde. Toba technical gamba bamutadde. Tebamutadde. Kati ntambi tutandikirawo wennyini. Bail kyeki nkugambye eri omuntu kyogezako kwogera nkimanyi. Bail bwoba togiddwako musango n'oba oteereddwa oba tokyali mu nkomyo so ogamba bakutadde kimala. Kale bamutadde omanye emisango Dr. Besigye gye bamugulako teri nagumu gwe bamutrayinga bamuwanga zibeiro naye musajja alifu paka neero yaddanga omusango bamugirako ddala gwe gwali ogwakyakuwa ogwa rape ogwali fabricated ogwo bagujjaho kesi neggalwa kubanga twali tugenda mu kalulu nga singa guba gukyamuliko eba teyitawo. So bamutadde kimala. Okay. Mu kumuta bamuwadde erastirwe obukwakulizo oba obutaddamu kukozesa bubi mutimbagano ng'atyoboola be atyoboola and of course abantu abaanokolwayo bane mukendezeewo katono mutuyambe sound ndowooza alina waagizeemu giramu katono bambi. Kale abamu kwabo bwe yayisaamu eggaali kwaliko omutanda obadde okyaŋŋamba byamugambye obukwakulizo bamuwadde obukwakulizo obutaddamu kukozesa mutimbagano byeyagukozesa mu bubi mu kuvuma mu kutyoboola n'okuwalampa ba government officials oba abantu. Ekyo kyabadde kya bulalu kye bakoze. Lwaki? How do they anyways sokomalize? Yes. Omusango gwe baali bagula ku pressure gwa kuvuma kutyoboola nakozesa bubi mutimbagano. Omwali okuyisaamu eggaali ng'enjogera ennaku zino bweri Ssaabasajja Kabaka Mwami Museveni president then ne Anita Among speaker then nani awo omulala bali bangi list yabadde y'abantu bana eya kooti babamenye bana babamenye taddamu boogerako abo abeesonyiwe naye abalala ne bamugamba n'abantu abalala abalinga abo abeesonyiire ddala. Omanyi bakingambye muno kooti kye yakoze. I'm not an expert in mateeka, but let me try to use. Try as much as you can. Yes, but even using logic. Obukwakulizo bwaweereddwa pressure. Toddamu kugenda kozesa mutimbagano obubi. Who determines akozesa omutimbagano obubi? Oba kitegeeza nkufuna. Because it is subject of contention. N'emisango pressure yonna gyabadde kumusolo ogenda mu court n'agisinga kitegeeza nti yagukozesa bubi. Kitegeera the contradiction. Ekyokubiri omugamba n'omumenyera abantu taddamu boogerako ebyo wadde mbonnokola y'abalala oba kitegeera nti n'aleka bano be baamuwa. Anyways sijagenda nnyo buyingirira nsalawo ya court. I respect courts of law. I was just thinking out loud of the bukwakulizos. Okay. Yeah, so continue. Ogwasooka baali ensonga yali mu Misabel yali zaaliwo ensonga ekisooka abasooka okujja mu kooti okumweyimirira emmengo baali tebalina baalimba gye bava bagamba babeera ndejje baleeta ebirala ebiboogerako ebbaluwa 0 nga ziraga lugazi obadde okugoberera taata awo ne bavaawo ate eno omulundi ogwokubiri ne bamusaba ekyapa ekiri mu mannya ge bw'aba ayagala okweyimirirwa. Yes. Ye pressure. Bw'aba ayagala okweyimirirwa aleeta abantu babiri n'ekyapa ekiri mu mannya ge then n'obukadde bameka n'obukadde 3 then n'abulwa then ogwabadde omulundi ogwokusatu gwe guno basenga be babiri ne bamweyimirira n'obukadde bwa ssente bumeka bubiri ku million shillings ezabuliwo ze bawaddeyo n'endagamuntu z'abaze okweyimirira pressure n'avaayo kakiki okusinzira bw'olabye omusango guno okuba lwe gwatandika ne pressure lwe bamukwata kyolaba
kyekigenda okuwa abantu because pressure si yasoose okukozesa obubi omutimbagano okuba okubaako baalumbagana newankubadde nti mu kulumba omulundi guno yalumbamuko ku ngoma eki ennene okugeza nga Ssaabasajja naye era teri alina proof ku bigambo bye yali akola ki bye yali ayogera nti bikyamu oba bituufu. So as Frank Antambi analyst ensonga ya pressure ogitunulamu otya era oyinza analyzing otya? Ekisooka amateeka gali diverse diverse mu Luganda naligambye nti magazinyu kyova olaba nti olwaleero Ntambi God forbid singa nkola ekintu ekiri criminal tugambe kale kiri ekisimbiro ddala nti oba rape oba murder even the proof neweebeerawo ozaki bagenda bakibakufuula mu trial muwoze tegulina kusinga nga tosingisibwa musango nga tegulina kusinga. Yes, nti mugenda mu trial ne muwoza naye tulabye cases nyingi mu criminal ng'oyo akikoze alina lawyer amudefending omusango n'aguwangula nga gulaga teyakikoze. Omanyi lwaki nkuleetera awo kyebayita amateeka muzibe sina muzibe amateeka magazi n'okusinga gwe woko nti leero the same lawyer awangudde guno enkyalemererwa the exact case yennyini ogw'enkoko n'aguwoza n'agukuba enkya ne bamuleetera ogw'enkoko ne gumulema naye nga gundi zezimu ingredients nga zezimu kyebayita amateeka. So mu bikwasa pressure morally tulaba nti bibi avumye avodde ekitibwa kyagundi naye mugenda mu mateeka pressure abakubeera nga ali ku trial ne gutandika nga alina defense w'omulungi guwulirwe asobola obbalekayo abaamutwalayo kibayita amateeka wegaberera amazibu era nze muntu olaba kye yakola pressure kikya morally waliwo ebintu bye twajjuwinga morally tisenga Ntambi bansanga nga nfukaawo ku kisenge ekyo morally kirabika bubi ne tusobola ogenda mu mateeka nga tewaliwo mu penal code tewaliwo kyali kiziyiza ekyo n'okikola ng'oli tasobola kukuwawaabira funa oba kitegeera okuwemula abantu bawemula wano morally kisawuninga bubi kisobola ogenda mutaganjula amateeka nga Ntambi saa kutenga owemula tewali banoonya nga nanoonya article nebula jukira omusango gwono omusajja omuseego omusomesa yan owa nanti yani erinnya lye senfuma morale kyeyakola okubeera nti nasobola okuweereza omwana gwasomesa message ajja amulabe ezimusenda najja n'obupiira obunaakozesebwa mu kikolwa kati mu mateeka we bagenda okwajowenga tewaliwo kye bayita attempted rape attempted defilement they define rape with penetration nga kimaze ate osobola n'okugenda oli lawyer n'agamba etteeka nayo teryasalawo okumanya nti inches zimeka eziyingira okukakasa penetration nti oyabadde oba kitegeera amateeka era nawulira abantu bagamba bamusibe attempted murder yabadde agezaako okukwata attempted rape mu mateeka ebaddala nga musajja attempted rape olina ajuwinga yabadde n'obupiira yabadde agenda bukozesa asobola okugamba nti omusajja nabadde mbako omulogi namunene wange kinabadde mbakobafise kati kyebayita amateeka nze era singa mba nfunye obudde kyenandyagadde ogenda ogatta kusoma kwange mateeka and I told someone nangamba nti I'm willing to sponsor you naye njagala gasomera Australia si kuno lwaki wano mina ne degrees bagamba ziri expired ngamba twasoma byaki sente zigenze emyaka gitambudde Australia emyaka gyange 3 naye kati mulingamba big exclusive mulekera na muwa bwino buli lwakuna zoom zajja tekifaayo nga wano era tekiba practical era gwe asinze okunnemeza wano kuba nkwagala nnyo nze siya amateeka senfuma etteeka lya attempted rape lyali terisobola mukolako kubanga teririiyo kati ojja muguno ogwa pressure ekitono ennyo kyemmanyi ku
kuvuma okwo okuvola bibeera otwalira mu defamation omwo defamation mugenda mu civil mu civil abeera individual yataba state teguba gwa state emugenda mu gwa state wenyini nga bagadde guvugira eyo wanyino bawo abajulizi abajulira kati bibeera bingi naye nti nno guno mu defamation anywhere agenda nnyo mu civil gyatambulira n'ogamba olupapula lwa monitor lwakugize wano damages zempiseemu lundiyiririre obukadde 600 walaba omusango gwa nabitengeero ne bukedde era bamaliriza mwadde obukadde 5 era yampaka kaddaaka ak'okumuwolereza oba ak'okutwala obujulizi nina lolo gye nakola musango gwo sijja gibabuulira mwenna naye teyali guwangudde oba okitegedde n'olyakaakamu kati obadde ogamba nga kyaliwo saamanya naakakimanya nakatwala mu charity ndambakwata miliyoni nagitwala mu charity nze bayithayo sikolerera ebyo byansi toli wa bulijjo bino sikumanyi amajjo wajo nosanga omuntu motoka kirala kati nze yakutegeera nawe kunonya ku Monday there is some common I'm expecting on Monday I can give it to you guys on Monday I'll be live with Frank and Tam no giraba kwesi so chebade gamba nti ebyamateeka nti ogenda made gaba ku defamation defamation individual ya wabira nagamba okusinzira byangambi byandebudde right thinking members of the society era koti nsaba enyambe empe obwenkanya okitegeera kati bonna abantu abali ku pressure ku list eyo tekwaliko omuntu ali weering genda kujja mu kooti eya civil ajje ayimiridde yes tosuubira kabaka tosuubira president obaani oba speaker ne baagala bakivugire eno mu criminal nenga ne mu criminal ogenda okutaganjulayo nga tewali nsonga emusaza kuva mu civil kudda mu criminal oba kitegeera kitawe wali challenge obola abantu bamali ne abakubanga yayina ebyetaagisa beero bali basona ogimwerawo mu day one kolo lwenyini bamuleeta abakubanga yayina ebyetaagisa era we yabifunye twakoze bamulwisiza bamutadde era gyonoona gye gunaagenda nkyogerera wano I'm not an expert mu mateeka but I've tried to consult by lawyers about driving emisango egyo era baŋŋamba the only way nabugenze mu siku nga teba individuals webali basi naye bino mu kufumu okwo biki omusango gwa Stella Nyanza ogujjukira bulungi bamutwale luzira defendant wa Stella Nyanza tuke kisana nagamba court tubale tusaba president gwe bagamba gwe bavu ajje mu court akakase court eno ngawe bamuvuma bebawo olunaku lwalina lwakusatu jukira mulimu article egamba nti simanyi to the person of the president lawyer wa Stella Nyanza ko ajje atubulye byamuyisa bitya nanga atunyonyolemuko ngeke kyamu affectingamu ne baba world date sizijukira ne yali lwakusatu yaliko emisango emirala mingi naye ogwo yagubuukiraawo naye yalina charges gundi endala nyingi zezamutwazeebwa eruzira sorry so ekya pressure society yaffe ebyaddala we are product of our society feffe nyini tuva mu ffe tubala kooti ekugamba ngoze mu defamation bakozesa kibayita rule of equity there is a maxim in Latin nesegena tumanyiru Latin era mbadde ngenda kugamba vuga balinze ndeka naye baga mu luzungwe nti he who comes into equity must come with clean hands wenna ajja okufuna obwenkanya jangu ng'oli mutukuvu one of the ingredients ezamanyi mu defamation kyovola wano mu Uganda kankigambira wano ku exclusive manyi nze ndi musomesa professor somesa tata wobanga wali okozesezza ku simu abantu ne bakulikodinga video nebeerayo somewhere nga wali ovumyeka abantu wali owemuddeko wali weetyebuddeko weyambudde okoze otya ebyo byonna bitwalibwa nti nno
ekitiibwa kyo oli already mu kisambantu wansi weesiigidde ekifaananyi wesiza wansi gwe kennyini singa ntambi avaayo n'akuyisaamu eggaali esemberayo ddala obubi obwogi tolina bw'ogenda ogenda mu kooti abantu yamanyi mateeka ajja apaala gwe ngenda kusiba era nze nadde yalinga abantu nembaga guno mulimu gwenkola kyenasooka okugukamu yali media law nimbagamba nze naye manje ogedde statement instead of okunnonyesa bakifeesi kati batinaku zimatako bakifeesi be balina okuyiwa amanyi amanyi waliwo omwana gwe nasanga awo nemugaa gwe omuntu gwe wapangirako omumanyi nemugaageza kati nange nafunye eggaali nalabyawo enamboole nono yaba bantu bali 9 abasinga abatrainingira Russia omu we Lebanon balisaga na big gamba ebyo ntambi bikubya bugenda okkeera ku makya kyo kituufu mbadde ensa jagamba katukalumbemu bansange nga ndibwomu n'embwa yange ono alunyumya yes so mbadde gamba nti abantu nabagamba nti instead of attack me personally muntu ali mu mateeka kubanga bona mbamanyi iba ne sente bazisimbise nojja hello ze doboze sentence labi neyanza neyanza tofunyemu ekyo yagadde mulago olinawo olyo lipiza bade gamba nabagamba bantwale mu kooti dani okukangatiisa kubanga mu kooti mmanyi tugenda mu defamation tugenda mu civil oyo gwenjogeddeko nina obutambi bwe ng'alina bawalabanya ng'alina engeri gy'essa wansi nagamba wabuyu wabuyu yangwe namugaa wabuyu ntwala mu kooti gye tuba tugumalira alina kanso wange kanso nalukoola luyimbazi era mutulabiranga ddala abayokawempe north tujja omu ku bakanso abasinga mu Uganda mubuze parliament alisuza ebyezi emyaka 7 ne president nabagala kwesimbawo emyaka 7 n'alibasuuza iridi kanso wange kanso Sekamate Hamuza yewokubiri na kanso mulala bamuta Grigore Akumen nawulira omenya bana yowe Chad na nowe Ghana Akpo Benson bananga bagenda kuyamba ntambi ali wano kati ze kakati ningamba kanso buno video bubera nabo musango ki Uganda gwe yalina gwe yapanyisirizaamu lawyer owebbeeyi oba gwali gwa handshake lawyer oyo yakola atya yawa alina bye yabasaba neze baamuwa nezifiira wakati gwe bootukangatiisa ne ba lawyer be anti nze nakwata obutambi nga wabu yali mu kuvuma kapakato ojuka kigamu kya muvuma tolinga bucket kireke kale mugenda mu kooti gojjolooza ntambi omulina kumbe naye akulina netugenda mulamu defense wa ampolereza nagamba ne kooti bannange tunulemu mu nsonga zino omukulu oyo ali mu kugamba kooti nti nekitiibwa kye bali mu kukissa in the rightful thinking members of the society bannaye badde ensaba ku screen wali muwulize ka audio kano babakasekako kapakato olinganga kyokola nga kooti egamba yi mugenze mukuwummulamu erinnya logwe bali mu kussa wansi nga bali sadda wansi so yeyo gundi ejjamu Latin maximum of equity mu defamation kyobalaba nti mu Uganda lakola okunoonyereza nga bawangudde defamation cases nabo yanabana batono omu princess wetoro yawabira red paper omulala yali minister yali permanent secretary wa finance yawabira daily monitor najiwangula omulala simujjukira then assembly oyo fifi nabitengero bana nengo manyi cases eziropewayo buli mwezi entry nenkebera nengende UK misango gye UK nga buli mwaka bakeberanga bayimize entrance emisango gya defamation 10 buli mwaka ewajiwangulu emeka nga ebiri obokitegeera yes kitegeza ne 1% tewera obokitegedde kati badde gamba mu pressure tebali musinze sigajjaga tebali musinze ngizako kuwa nti it is not a one way tutunulire side zizombi siri mulamuzi era musango bagambe gwaguli mu court name am an analyst nze nkuwa various examples nti tebera one way akasajja bakakutte bagenda kasiba nga bwe twalowooza buli kwaba singa twagamba oyo awedde emyaka 2 awe gwe yakutteko takwatwa etteeka litaputa litya twekumire nnyo mu kumanya muganda wange kyemmanyi wano mu Uganda ekisobola okusoboka nti someone ayinza ogamba sola wangula ntambi mu defamation naye alina obusobozi okumbeezaayo eruzira nobeera kisoboka wano abantu balina amaanyi gaabwe ag'enjawulo so kitegeeza naye aba bypassinze they can bypass yes the situation ya Cox Kibed yasobola n'okubeerayo omwaka oyo
because bali abamuteekayo they have the capacity balina powers to influence the powers that be to keep that man there nga gyali nesinga bagenda ne bawuza ne bakola batani bakola batojja kulabanga gutandise okubanga gukyuka gufuna twists ezenjawulo bala abasinga bagamba mubaleete mu kkooti bawuze mubaleete bawuze nekiga nga bakuzanya oyo mujuliza azze ani street azze talina gundi nga bakimanyi bakita delaying tactic ne batwaliriza bagenda okuwa beyiro nga bagamba tesi ayize era pressure inaku zabaddeyo enkaaga myezi ebiri yes inaku zabaddeyo enkaaga it is believed that at least someone abaako kyakoze eki kyosobola okumuteera kati ensi n'agenda at the back of his mind ajjukiramu byabaddemu n'agamba I can be remorseful. So bwe gutyo bwe guli aye Frank Ntambi asobola okuanalyzing ensonga naawe n'ogamba nti oba oli awo zisuseeko wobadde gwe ozisuubirira. So tugenda kubanga tujja olwokuna lwe tutasobola naffe tuli bantu nammwe mwine ennaku ze mutatuuka ku mirimu naye nga buli lwakuna twewaayo tuba naye anaaba nga amenya ensonga. So ffe wano tukola video ku lwokuna mufuna and then Friday ne mukola ki Friday or Saturday ne mufuna video endala okuva ewa Frank Ntambi. Yes. So then bakama baffe tusobola kuvaawo boli awo ng'ogeddeko okutusobozesa okutusponsoringa next show ya kituufu. Era nga bakama bange asinze okumbeererawo bannaye bamuyita Munno Watch. Munno Watch namuwa CEO Faizo, CEO Deriki mwabale kunsupport. Junior reply ya abali ba complaininga ku Munno Watch. Nagiwulidde vakuyo ku TikTok. Kati walo gye bali replying de mukasinema badde bakayita batya. Yasoose n'afuna bakakyere. Anyway, musajja asagasaga nnyo naye ng'ekikulu. Naye nga musajja mulungi. Yes, ekikulu. Omanyi wobeera ng'oli mu service provision, nga providing services. Client wo, olina okuba ng'ofaayo nnyo kuwalirize. Yes, so ensonga twazitereeza ezo zonna feedback yajja ne tumurespectinga ne tubeera nga tutereeza. Kati system etambula bulungi nnyo. So abagala Munno Watch mwenna abatamanyi Munno Watch because busawa waba joining internet. Munno Watch mukutu nga olaba social media nto olina Facebook kati ne guli mukutu okubeera firimu z'ababijje ba Uganda bonna mu maloboozi ag'enjawulo. Kati tutandise okugenda mu tutandise okwembracinga technology nti omuntu edda yakwatanga kiteepu n'akiteeka mu ddeeke netugenda netuvaawo netufuna CD netusooka netufuna bu CD ekazi VCD side B tugenda mu DVD kati flash nayo nejja naye egende eggwerera kati abantu tuli online tukyalina budde bunyuka na kugenda ku library kusimba line kati omuntu oba ne TV waka smart TV incheza na mumeka obata asatu mu biri flat smart mweziri. Yes oyina fiber ye waka alize waka nina fiber era embasiri waka embwa yange ndeka nteddeko katuni neeraba nebeerawo nenninda oshukuru obakana kati mulunda zikapa toba yankona embwa nga yange ya bei anti kati Ntambi kapa nekusumbuwa muba nezino embwa simanyi zi Max police nejja ezo zitaya ku kyalo embwe yange najija Spain. Yes najija Spain mu kibuga bali bakiyita Espanyol Catalonia kuliko street ki street embagiyita Zaragoza Street. Weta nsigiramu lero kankwate mu ku Ntambi nsiki street oga street wajira atya Zaragoza Street kyekyo kyasooswa okwogera tutuzingire mwekono lagira nogenda ku Puyo Lane no yamka nogenda ku Valdez House kati ono firimu ezirimu aka so Munno Watch yeyo jibeere emitwalo 3 subscription ya mitwalo 3 egya Uganda nobeera ng'otulaba omutimagano yokutuuse nti oba osipendinze ennusu 10 buli lunaku ku mitwalo 3 ate owera olaba nowecya mu vijje yenna gwoyaguliramu emirembe ate bavijje bonna balungi bavijje basomye oluzungu balumanyidde can interpret movies so bw'obasanga ku Munno Watch ogifuna otya osobola okugifuna ku simu essimu yange iPhone ogenda gy'ogulira application abeera Apple Store n'ogifuna
Muno Watch is MUNO, then ne watch WATCH. No gifuna negenda ogigenda mu application eno eri prompting nnyo bakulaga woteka email address joyagala okubanga okozesa ne password wansi obi creating like any other app. Yes, then nekutwala ku muteeko ogwokubiri awamu firimu zezisookawo no playinga firimu tona kusasula negamba omukulu twale eno tuweka sente nedda kale sample yeso okubawo then nemala nekulaga sample yeso katwebe evuddewo agamune mukulu twagala yoko kasente ka subscription niba kutwala ye eri josasulira whether mobile money whether visa whether what no steka mtese gundiyo ne password nobango tweyunze then go smart TV application Android TVs mweri netuli challenge nti olumu compatibility za apps na TV agamu tebikwatagana ojasa Samsung teri mgundi yayo teri yo app Android TVs kweli kachobo okola gwe olina TV nga terina app ya Muno Watch okasolo casting ekifaananyi okuva ku simu yo nokikasuka ku TV obo kitegeera bisobola even www.munowatch.com TV nayo osobola okubeera ngaokola ki ng'omufuna so be baganda bafa Muno Watch baganda bange abookubiri be bakwagalana adventure safaris bano olunaku z'omwezi nga 1 mpaka 8 bakutuusizzaako kye bayise Dubai Summer Trip Dubai Summer Trip eno nga bagenda kukulambuza ebifo ebyenjawulo muri City Walk, Dubai Marina, Dubai Jeremiah, Abu Dhabi Grand Mosque, Desert Safari, Dubai Mall, Dubai Fountain, Dubai Wings, Museum of Future, Dubai Frame, Nightlife in Dubai, Kite Beach, Boat Cruise, Dubai City Tour ne Dubai Riverland. Nga okola otyo okubeyungako obakubira ku namba y'essimu 070M 92 19 obukadde 5 n'ekitundu bwokka bugende kubanga weetagisa okumala ennaku ezo 7 wiki namba ng'olambula ku ssente ezo kwe kuli air ticket kwe kuli accommodation kwe kuli visa oli emingisa nakoba ng'ojanga kayembe ojanyo osobokera transportation mu Dubai kwe kuli ez'enjawulo mu airport ebannaffe abakwagalana adventure safari zalina n'ekyenjawulo kakati goyinza ogamba Dubai mbaddeyokko saagala genda era batuukirira nobagamba nze trip yange gyenjagala njagala ebeere Zanzibar mugiteekereteekere njagala ebeere Lagos njagala ebeere wa njagala ebeere wonna wobasabye balina enteekateeka okubeera nga bakikukolera ne bakolera ku byonna yes nabagamba ojja kwetaka sente bwezi tojja kunywa sente gwe n'osasula busasuzi zemukanyeza wano mu Uganda mwe banjagala kulambula bifo naye nga tetulina mamotoka basobola okubeera nga bakola ki bakulambuza so bakubireko enamba gye ngambye 070M 9219 oba okugenda ku offices zaabwe ezisangibwa ku Plaza ku floor esembayo asemberayo ddala Tina's Oven tanansasula sente zange agira alindako show ya gundi eyengedde show ya Mohanji Alex ennaku z'omwezi nga 3 y'enkya waliwo mu South Africa bamuyita EEQ kati gwe soogera naawe gerinda kibijjigiri wamma gwali eyo nga onyumirwa nnyo amapiano nzikiriza yes EEQ gwe anyumirwa amapiano EEQ olunaku olw'enkyanga 5 tugenda genda awo ku Omasho ground okubanga tulaba mu South Africa oyo Lugogaawo yes so mwena banyumira that kind of music wa amapiano EEQ kabaka wa amapiano mu Africa wa mu nsi yonna yonna so wadde wani njogera nawo kati awo ojja kujja era in fact ngenda kufunira ticket neki ne producer mujje mulabe mujja kunsasula nga mumaze okulaba obo kitegeere so okuyingira emitwalo 5 n'emitwalo 10 VIP emeza 3 be bannaffe abo Alex Muhanga batasobodde genda Alex Muhanga bakese kutegeera oyo tulina show 11 ekyengera ku summit ebinyanya mbazira tone musajja waffe ne Suna Bay mbazira taina tabu so atesete so olunaku olwo ennaku z'omwezi 11 omwezi guno atasobola mapiano geri katirinda amapiano amatabulemu n'akasente katono nnyo just mutwalo gumu nga tunyumirwa ebinyanyanyanya abaana abo ababiri abavubuka abo ababiri bakyusizza nnyo game ya DJing essaawa zino bwe ba DJ abasinga even ba sponsors abanene koyo shoko kuliko Pepsi ne MTN imagine ne MTN yabegaseeko
kati gwe obera ngo lidijja kubira simanye no kololo ne wewana wana okuba simanye bichi labira kubali asuna bene bagamba nti yategeke rugogo nawo otegeke wali ku lunaku lumu tebajja funa bano oba kitegeera so be baganda bafaabo suna ben ne munne asemberayo ddala emugana nge Fefe Bus ngenda kuzo mwezi 18 Mei fena tugenda lya Haspia okubera nga tulaba omu kubaana esawa zino hip hop nga omumanyaze afuna transitions ez'amaanyi n'esawa zino omuntu gwe tuyitanga Prince of hip hop mu Uganda ye Fefe Bus Crown Prince in fact yalindiridde okugenda okutula ku ntebe eri esawa yonna n'esawa zino atuzibwako kubanga onkubuuza omuntu kyase amusinga sawa zino okurapinga mu Uganda ogenda kungamba esawa zino wali yasinga sawa zino akana akasobola okufisailinga off the top wako buli ekiri awo nakugamba kakati wano Frank sawa nga bili namba nga tetenkanya banzalira mu ghetto awatali muto Frank Ntambi ningo mwana Yesu Kristo Frank agenda baba nti bambala ngato enkuba yetonyo kuvayo wele otagaliato okwera nawe Vicky kyali kiroto nalikanga remisa yongana kutadoba yo Fefe Bus mubere bulungi nakuzo mwezi 18 tusibudde tunatuuka kusibula lwa nsonga programming igi yatandise twakkiriziganyizza ku nsonga ya beat amin bye bye mweraba